Right now, alien tetuina chibiche tusobola mwogerako nebobo ya gala nyopo zingoli wa mutima mubinga tosima. Chitofo alien cho ya chikubye na chinyikiza na chiozamu kubanga echabade UK abalema abakade abato bagenze nebazi na mazina katono bafe. Tukulisayo alien skin ebulaya jiyabade. Era kye yakoze tukikubira engalo tukyappreciatinga kubanga aga mazima ddala abantu b'ebweru alien mwamulaze omukwano n'abantu ne banyumirwa abantu banyumiddwa ewa alien skin abantu banyumiddwa bambi. Neje buvuddeko nabagamba nti abanayuganda basobola okwagala omuntu era ne bamukyawa. Naye alien bamulaze omukwano. Dagala sirwanga sebo nkutumiddeko nnyo papo pate yali ye Dubai. Najikuba kubanga abantu yafuna batono. Nzijukira wano Douglas we mwategeka ebintu bya mu Dubai ne bibasala. Naye kuluno concert ya Alien Skin was one of the successful stories. Okubeera ng'oli muyimbi wa miezi mukaaga. Kubanga Alien yaine nyimbe zisoka mwasa tumubiri naye tumanyeko nyazoka. Fe Alien gwe tumanyi yatandika kuyimba mu COVID. So enyimba za alien okutandikira ddala mu COVID enyimba nga City of Danger tonzijuki za loko down n'endala zeza kutte abantu be Bulaya omubabiro era byagenze okugwa nga alien skin akubye concert makeke abantu be UK bamuwagidde n'omutima gumu holo nejula ne tickets nezibanga zatundiddwa. Okumanya alien skin ya inomo kisaba promoter anga Abitex abali bagwa. Kubanga Abitex buli muyimbi gwabadde akwatako chance na Lubega. Serena Butter abadde amalirizanga abaliddeko ebya Julaina ate ne bamalirizanga bagudde. Naye omuntu w'omukisa azukusa abali bagwa so alien akomezawo Abitex mu kibalo. Abitex abadde yagwamu ng'ekisaawe bala mu balunwa ne bajjo bakyefuze. Naye olw'okuba nti omwana alien ono yazaalibwa n'omukisa leero promota Abitex y'omu kati kuba promota abakomyewo mu kibalo ng'abasinze okutegeka kati concert ezisinze okubeera successful n'okukola sente. Chitofo alien cho ya chikubye na chinyikiza na chiozamu kubanga echabade UK abalema abakade abato bagenze nebazi na mazina katono bafe. Echo kubidi twebaze nyo ne Rutalo David Rutalo na yeya yongede koko kwe gamba alien skin nabanga yegase kubayimbi e Uganda abasobola genda mu gwanga lya Bungereza na kuba concert nebera successful. So right now alien tetuina chibiche tusobola mwogerako nebobo yagala nnyo pozi ngoli wa mutima mubinga tosima. Omwana avudde mu ghetto abadde obubi kati ali mu kukola history. Kino zenga kibagamba abanna Uganda nti munsi munoonye omukisa. Omukisa gwe gufuga ensi, omukisa gwe gufuga buli kimu. So alien yazaalibwa naki n'omukisa. Bannewe mbanga njogera ku mukisa. Abantu abamu muyinza okulowooza nti this is just something which is normal. This is not normal. Alien ebintu byakola biri abnormal kubanga abantu be Bulaya be basinga okweronda. Era ebivvulu bingi bigenze Bulaya ne bisala. Naye ekya alien bwe kityo kyabadde successful ne David Rutalo nga bakikuba e UK. So twebazanya abo bonna abazze.
Timu yonna dagala sirwanga okuba nti mwasobodde okola statement ne mulaga Uganda nti daladala wachali abayimbi abayina amaanyi bwegati agaleeta abantu nga si Bobi Wine. Manye bulaye eyo Bobi Wine abadde akyase nnyo. Naye kakati alien skin bwatu bwe yakikozeki bwe yakikubye. That is a wake up call for all musicians. It is a wake up call. Nti kakati muyina okukole nnyo. It is a wake up call. Lwaki? Palaso yomu kubayimbi abasinga nyimba mu Uganda wano. Era Palaso ayimba bulungi naye okwagala tekugulwa. Abantu okwagala tebakigula. Oyinza okubeera ng'oyina ennyimba nnungi, waliwo n'omwana bamuyitali ya mu voice, waliwo omulala bamuyita unknown, bayina ennyimba nnungi nnyo era buli kwanjula ennyimba zaabwe bazikuba. Naye ekintu kikyabulamuko okulaba nti bakiseesa.